omuntu omugezi nga besije okuwestinga 24 years of his life. In defiance. Atenga, okay, osobola okukyusa oluguudo. Nenga omanyi destination ye. Nenga okuta oluguudo olukyamu, omanyi tojja kutuuka, naye olemeddeko ogamba, ah, tambudde ekimala nkooye, kaneeyongereyo. That is the height of stupidity. Otambudde ekimaze okwoye. Olaba ne President Museveni. Ye alabanga akalulu tekajja kumutuusa mu buyinza. And he made a short cut. He realized very quickly. Kubanga yavuganya ku bwa President Nobote na agamba nti haa. Oli empiki azikutte. Oba Chinese. Aina akasala, aina master, aina bili. Byonna yabirina. Amaze okwegabira. Yabimuwanguza. Master. N'ekisanvu. Pick two. Joker. Gwakuwaddega KQ. Agambye tuula tuzanye. Nawe n'otereera. Kuluno ngenda kukuba. Kudiru ki? Kati weguba mupiira. Oli musambi munno, aina red card, aina ya yero, aina ne firimbi. Walaba ngono tero kumuja kompira nga afuwa. Nga kuimiriza. Nolwecho, zensasira nnyo abantu abatayagala kuddayo ku drawing board.